Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abensikize ndala mukama mulungi era zembera zewe wawo banange. Mukama mulungi okutuusa ku lunaku luno olwaleero olwa bamaama. Anange bamaama mwena gye muli, Happy Mother's Day to everyone all over the world. Bw'oba omanyi nti oli maama, nasuubira okubeera maama, Happy Mother's Day. Oba abalina bamaama ame nga babafaako banange, may her soul rest in peace. Era mukwano gwe atalina maama, before nga sinneeyongerayo, olunaku nga luno luba lunaku lwa njawulo eri bamaama baffe. Fukamira wansi mukwano, omusabireko Mukama amusonyiwe ebyo byonna ebyamusobaako ng'akyali ku nsi kuno. Mutegere emmeeza ey'okumwanjo, ate era webazi nabo abakubeererawo nga maama taliiwo. So Happy Mother's Day to all mothers in the world. Ananyanga bulijjo mire Masembe. Don't forget to subscribe bw'obeera ng'oli mupya. Onyige n'akade kabeerawo mu nsonda, tuweerabira mukwano buli kavidiyo kemasaayo mba oba okalaba bulungi. Kati ng'omulamwa gwaffe leero tugenda kwogera nti, maama ku luno olunaku lwabwe luba lunaku lwa njawulo gye bali. Mbuuza mukwano gwali eyo olunaku luno, how do you celebrate Mother's Day? How do you make your mom to feel special on this day? Kubanga luno olunaku lwabwe otegeka otya? Nga nze n'akalowoozo nga kaakano nga nze kati nga nze luno olunaku lunsanze siri kumpi na maama wange, nduwala nnyo naye nyagala nnyo maama wange. First of all, kati eyogereko nga nze first born. Omanyi bw'obeera first born, kituufu oba wanjawulo nnyo eri maama wo. Abamu bamaama baffe batuzaala nga tebannaba nakutuuka mu size kwegamba omwana ogamba nti kati maama atuuse okuzaala omwana, naye neyeekanga nga akuzadde ate nakuuma n'obeera mulamu ensi eno. Ate gwe wali agadde nnyo maama wo, ne waba talina nnyo kyogamba nti kino, gw'olina okwagala nnyo maama wo. Na mulimu ki ena kikakatako okwagala maama wo? Naye walikoze otya ku lunaku luno? Bifo nga tetunapostinga bifaananyi bya bamaama baffe ku social media, ku status zaffe Facebook, kola videos ku TikTok. Ekyenjawulo twalibadde tuyiyawo ekintu okugamba ekimekinga bamaami baffe okubeera nga bafiringa nti banjawulo ku lunaku lwabwe era luli special. Kugamba oba lukusanze nga tolinawo bulungi ssente, osobola musenguka yuniti omugamba emami, nadde nkubidde kubuuzaako mukwano, oli otya? Happy Mother's Day my mom. Akitegeera oba olinawo ssente ng'omuliraanye weweyo, genda omukyaliyeko okoleko naye emirimu, atuuleko omufumbireko, omwolezeeko, omunyumyeko ku mboozi. Akitegeera kwegamba abeere nga musanyufu ku lunaku lwe luno olw'enjawulo mikwano. Kati mukyemboza mukwano gwe ali eyo kumetinga wansi olayikinge otubulye olunaku luno olwa maama, okoze kyanjawulo ki eri maama wo? Kikyo ky'okoze okumufuula nti wanjawulo olunaku lwa njawulo gyali? Apart from okupostinga ekifaananyi kye okiteeka biwamu, so kikyokoze ekyenjawulo? Nze kyenkozewo ekyenjawulo bifo nga sinasendinga kintu kyonna kuteeka mu nsawo ye, mutaddemu kayuniti bannange mami wange sanyuse, angambye oh my god my baby girl. Omanyi nze wa mama wange Eva ndi baby, ya ndi baby. So asanyuse nnyo nekimpa amaanyi, ekimpa ezengamba we nti wenyinyukira we nti nga nsindika ettooke, nsindika sukaali ayongere. So awo tufuna emikisa mikwano, mwagala nnyo, kabadde kalowoozo ka lunaku. Happy Happy Mother's Day to all mothers in the world. Mwagala nnyo, mire Masembe, bye bye.